Chino chidido nakule gulo. Abakulembeze ukulio mbaka parliament wachimanya kabonera Dr. Bedi Bwanika. Numbako mchalo we Masaka juye tikatende. O kukule mbele chivinja chabanda Masaka nga bakuta majambi ya nenyondo. Nibalumbe chivanglisi cha children's center. Nibatandiko kukona mabata ya gasibidu wako. Katituze kusolo kuzule chitufe chile mabiga wabino vyo na chokaba kulembeza mchibuga Masakanga bakulembe duamu omu kubilizo luchikule chibuga chino Tony Sempija aga mantibala gide tauni kila kwa chibuga chino okulonji za kubiwa ndike vyo gila kutaka lino chokono biale sebila ganti Ttaka lyachi usibwa nilida mumanyaga silivi ya naguja kakumba elante Ttaka lino tibalirina kubwa nanyini nanyini walio ye naguja silivi ya era eno kopi netumala netufuna n'ekyapa kyayo netukijjako kopi era kiraga nti certified copy certified true copy kye kino kye nina wano certified true copy kakati fenga kanso tetuli betegefu kugenda mu koti kusingisibwa musango wabula tukiriza omuntu alese ownership yayo era twatasikinze town clerk bwabanga waliwo ekyapa kyonna bwabanga waliwo nanyini akireyiminga obwananyini naye ave we tubanga fe Masaka City Council baleeta obwananyini town clerk natutegeeza tewali yadde kalaga nti awa Masaka City Council ona ayongedde konti ababaka abalabise nga bekalakasa kuteka lino bali mu muzanyo gwa byabufuzi mubufunze fenga Masaka City Council na dala kanse yange jenkulembera tetuli rede kutwalibwa mu koti kuvunanibwa bintu byetutamanyiko mutwe na maguru nanyini wao atwalewo nga nanyini wao nti ebyogerwa byonna bya politics bya bufuzi nti kati olwalero Masaka yeyawudde ekitali kati ekiri mu lwatu n'olwensonga eyo kati abantu babiyingizaamu ebyobufuzi batunulidde bbiri abiri mukaaga bwa ba famili ya Kakumba nga bakulembeddwa mposi ano Senyonga ategeeza nti Ttaka lino bali saba Masaka district and board mwaka gwa 2011 okuvolo lize likyuka okuva mu manyago mugenzi Francis Kakumba nga kati liri mu manyaga Sylvia Naggujja Lutta Kakumba akiko kama lokutula kagabe ekyapa kino ekye Masaka kidda mu manya ga Sylvia Naggujja Kakumba era nga ye mukyala w'empeta ayongedde konti yewunya bakulembeze b'ekibuga Masaka be bawandikira nga basaba ekibangirizi kino kyokkati ne befuulya mu kitenge embazi kanso yatusaba etekeka akatale era bwe yateeka kaba akatale twajiwa ebbaluwa yino era baagiri sivinga nga bakakasa nti bafunye ebbaluwa ebaga nti Ttaka limutaddeka akatale Siria mwe. Bani walambulo dienti bani Masaka. Bani badibani lizengkula akula neno. Kwa ya kutumbule chitundu chabwe. Tukenda kuzimba kechizimbe kia miyaliro mwenda. Nga kuliko na ikizanyilo kia abana. Abana ubazanyira kubaba kozi kateteka lida girantie. Oino kuteka ko parking. Oino kuteka ko ubayonse za abana. Tunga ya katali. Orede waluo obutali bukwatane. Wakati wabananyi ni chifeji. So utwateredde wabasirikale kyavudde kuba nti waliwo okwemulugunya okwazze ng'era tulaba kugenda kubeeramu okuyiwa omusaayi bwetyo ne twalayo abasirikale baffe babeere nga bakakkanya embeera ebyo byonna bizingira wamu ensonga z'ekibangirizi ekya Masaka Children's Center ze twakulaze masukulu mu gafoona ku leggulo era bino byandiraga nti ekibangirizi kino kyatundibwa dda wano naffe nga Delta TV otusinziira okulabula ggwe munnaffe alina ettaka tofaayo oba liri mu kyalo oba ku kibuga okubeera ng'olirambula entakera lireme kukubibwako mu lukojjokojjo Kiyingi Moses, Delta TV, Masukurumu.